oyo twayandagana kukuira yampenda ye buli wamu kubira simu yegana yabuza kayenda kutwala buvunaanyizibwa bwa mwana. Nani yakuwenda ono amayina ge? Ninkwanga. Sabo Mukulu Nkwanga. Alo Sebo. Anayogera ono. Alo Sebo. Mukulu Nkwanga. Bana mwabakazi mumanyo kweyisa obubi ate ng'omuntu ajja kuyamba ate n'olyoka omweragirako oba wamweragirako. Ate zana byamweragirako ayatayenda kutwala buvunaanyizibwa. Oyinza okuba oli eyo oli kumwogerako oli mulwanisa abakumpi niiwe. Mwana aliko ebigeyo obwonga. Oba ayinayo omukazi? Ezira ayo mukazi ngwali eyo Kampala gwali. Ayenzi yampa wanga nga tutayendagana. Nga mwayendagana emyaka emeka? Myaka 3. Mwayendagana emyaka 3? Omwaka ogwasembayo yakuwenda omwana wa myaka emeka? Mwaka mulala kitundu. Kitegeeza yakuddukako? Zero navaayo eyo ninjidde newolisa. Abanga takayenda byategeera byamuma nakoba ati era omwana tina wange efuna bw'omuwaaka na bw'omukiba nti nze butina mukitya baba watali mubye. Nanze n'abaana balina bwe bwambala tenda nakunyongera ku buvunaanyizibwa. Akwata najjako. So sigala ku line ono bamuwenda naye akuba essimu tagikwata. Abakazi bannaye muyige ensonga zino, muyige abasajja. Owange Sebo Mukulu Nkwanga, nani agemye isimu ono? Nkwanga soko mpe ku Nkwanga aho njogere kunaye bademi okugema. Alo Wange nyabo. Wange halo Mpa ku mwami Nkwanga oyo. Wange yogera kunono. Halo aha Wange Jeba lenyo kala nyo naye ba Wale Nkwanga ali kuwaye. Nkwanga azirawo nze ndiwonze mukazi we. Ndazane no ndi mukazi wayo kutoka kungoya nge yazira mukazi. Wakola azira mukazi. Yazira mukazi. Wena bakakulimba mbo omusaada azira mukazi wena akaje ni akala kakulimba ino akene kuzira kulimbira kumbo omusaada azira mukazi. Ayo wambane dayo nabo nanga azira mukazi. Ati ndiyo. Nti mukoba azana ubunanizibo obw'omwana we banzi ano na mwana we danu ne mwana watu wale. Kwande bele no mwana onze ebyayibawo tozinko kubanga tibitegira. Mukoba igano nanizibo kuba zena kwamba ino tunobubuna zena ko awalengerezwa ono mutagira ndaya yizenze mvaku hati wanda iranze tuli koba kuba iboza ndi kusobole abatankola byebyo ngukole ono mukubiranga yije ngukole azira oni nzendi wonze mukazi na nzendi ko muti nzenda naye ato yenda tweri ndo zamu kubira kwenda